Amasiro ge kasubi kifo ekiterekebwamu Bassekabaka mu Buganda era nga kyakaterekebwamu Bassekabaka bana kuviira ddala ku Ssekabaka Muteesa asooka mwaka gw'1884. Ssekabaka Mwanga II ng'ono yazaayira ku bizinga Essessere era enjole ye yakomezebwawo n'aterekebwamu mwaka gw'1910. Ssekabaka Daudi Chwa II ng'ono yateekebwamu mwaka gw'1939. Ssekabaka Sayidwan Muteesa II ng'ono yaterekebwamu mwaka gw'1971. Mwaka gwa 2011 ekitongole ky'ensi yonna eky'ebyensoma, sayansi, kwasa ebyobuwangwa UNESCO kyatongoza ekifo ekyo ng'ekifo ky'ebyobuwangwa n'ensikirano ekyasinze obunene era obugazi mu nsi yonna. Mu Maaki wa 2010 ekifo ekyo kyakwata omuliro era ekitongole ekyo ekya UNESCO kyatongoza ekifo ekyo ng'ekifo ky'ebyobuwangwa n'ensikirano ekyasinze obeera matigga mu nsi yonna. Kakomawo rendi dandida n'ebyafaayo ku kifo ekyo webale kutuwagira. Eno home stoves bakafulumu kukola essigiri ezikekkereza amanda n'enku, bakola ne ovens ezikozesa amanda n'enku ate nga zikekkereza, bakola ne incinerators ezokya kasasiro. Aba home stoves bakola n'essigiri ezikozesa amaanyi g'enjuba, n'olwekyo kekkereza ng'oyita mu byenfumba n'aba home stoves. Yakusaye wa mwiko.